Haleluya. Haleluya. Inti bakabona Musa n'abantu bebazimba tabernacle n'emikono gyabwe. So beba presenting ngayo omusaayi bakabonawo mu tabernacle watukuvu. Katonda n'okasonyiwa. Naye Yesu yakunganya omusaayi gwe yawagonna emirundi 7. Omurundi ogwasooka entwe nzifuka omusaayi n'abeteetebwa face neyononeka mulundi gwakubiri ogwokusatu namusaka engole n'ayiwa omusaayi ogwokuna ne bamukubombo ne bakuyuza n'ayiwa omusaayi ogwokutaano nemukumira mu mikono ku musaalaba ogw'omukaaga nakumira ebigere bye ogw'omusanvu n'afubita embiriizi ze ogw'omusaayi Bayibuli ga Yesu yagukuŋŋaanya gonna nti naye Bayibuli ati ku luno teyagutwala owatukuvu owakolebwa emikono gy'abaana b'abantu yagutwala owatukuvu owa Katonda n'agupresentinga naye akabamuwa ekitiibwa. Bayibuli gati omuntu n'amusitula n'amuza ku mukono ogwa ddyo. Tugendewo Hebrews chapter 9 wetusembyayo abatuwuliriza tuli mu Hebrews chapter 9 verse 12. Thank you, chapter 11. So Christ has now become the high priest over all the good things that have come. 9:11. Hebrews chapter 9 verse 11. Kugame Yesu ye high priest. Yera ino twala omusaayi owatukuvu watukuvu naye kuno watakoleddwa mikono gy'abaana b'abantu wabula mu ggulu. Egambye, so Christ has now become the high priest over all good things that have come. Nti Mukama waffe Yesu Kristo tyawo Kristo afuuse kabona abakabona bonna wangi over all good things waggulu ebintu ebirungi byonna ebizze. He has entered that greater more perfect tabernacle in heaven. Oba mumpuli are you focused simanyi? One wantu wakulu nnyo wano wetuli. One. He has entered into era ayingidde that greater owasinga more perfect owatuukiridde tabernacle etuukiridde ey'omuggulu seene ya Moses gye baazimba naye mu Yesu yazze era afuuse kabona asinga waggulu w'ebintu ebirungi byonna ebizze era ayingidde owasinga era watuukiridde tabernacle etuukiridde ey'eri mu ggulu kubanga ensi photocopy mu ggulu. Kyo Bayibuli kati ebyoku nsi bibayigirize eby'omu ggulu. It's a photocopy. Kuno Yesu ayingidde owatukuvu mu tabernacle etali yakunsi eyawa ey'omu ggulu. Which was not made by human hands and is not part of this created world. Inti eweema ey'omuggulu etaakolebwa mikono gy'abantu era etatondeddwa ku nsi kuno. 12. With his own blood, n'omusaayi gwe gwennyini, not the blood of goats and calves, he entered the most holy place once for all time and secured our redemption forever. Hallelujah, hallelujah. Era ayingidde n'omusaayi gwe, so gw'ensolo, so gw'embuzi, so gw'ente. Era ayingidde owatukuvu w'abatukuvu, omuwundi gumu gwokera ogusemba kulw'okununulibwa kwaffe emirembe n'emirembe. Okirabye? 13. Under the old system, wansi w'enkola enkadde, the blood of goats and bulls and the ashes of the heifer could cleanse people's bodies from ceremonial impurity. Enkola enkadde, system enkadde,
omusayi gw'embuzi ogw'ente bwe gwanazanga abantu, bwe gwanazanga emibiri gy'abantu wangi gwanazanga mibiri, omutwe oyinonanga wafunanga ekigenge. So omusayi gw'ensolo gwanazanga mubiri, tegwanazanga musayi gwo. Awo tugeva gwanazanga emibiri gy'abantu okuyita mu mikolo egy'okukuzibwa. 14. Just think how much more the blood of Christ will purify our consciences from sinful deeds. Tilowooza omusayi gwa Yesu guyinza kukola kyekanki okututukuza ffe ku lw'ebibi byaffe, so that we can worship the living God for the power of the eternal spirit. Tulyoke otusobole okusinza Katonda waffe, Katonda omulamu n'amaanyi ag'omwoyo w'omunda. Christ offered himself to God as a perfect sacrifice for our sins. Njawo Kristo yeewala nga saddaaka etuukiridde ku lw'ebibi byaffe. Are we together? Amen. Are we together? Abiri munya akanyira kabiri munya verse 24. Tuboke verse 24. For Christ did not enter into the holy place made with human hands. Era Kristo teyayingira watukuvu owakoleddwa engalo z'abaana b'abantu oba emikono gy'abaana b'abantu, which was only a copy of the true one in heaven. Kubanga tabanako eyakolebwa emikono gy'abantu ye yali kopi ye yali mu ggulu, nga wala tabanako eyakolebwa Musa n'abantu weefaanana, yali kopi era weefaanana eyo mu ggulu. Tulifena? He entered into heaven itself to appear on before God on our behalf. Era yayingira mu ggulu ku lulwe n'atuuka eri mu maaso ga Katonda ku lwaffe. Are we together? Oje kyenabaga kiwali obuuza ti omusajja gutwala atya? Romans ne Hebrews byogera ku musayi gwa Yesu mu ngeri ya njawulo. Emuyogera ku maanyi g'omusaayi, ndayogera ku musaayi ogunaaza ebibi. Baroma ne Hebrews boogera ku musaayi in different ways. Are we together? Are we together? Saali wanampuliriza tuteekedde okukola sitade emala tutegeere ebintu bino wammanga. Lwaki oyogera bwogezi tino neewaayo nga saddaaka ennamu? Omanyi kye bayita saddaaka y'ogimanyi? Ddayo emabega otegeere saddaaka yeetya. Kuno tetukyayiwa musaayi gwaffe. You apply the blood of Jesus, then you offer yourself, your body, your spirit as a sacrifice, using the blood of Jesus to receive the Holy Spirit. Or applying omusaayi gwa Yesu. Kubanga ogwapplying gukuyingira mu saddaaka yo gwe saddaaka nebe namu. Katonda n'alyoka agisiima n'agisinikira omuliro ayitibwa Mwoyo Mutukuvu. Awo n'olyoka oyitibwa omutabani oba omwana wa Katonda. Oyitibwa omwana wa Katonda walooka ng'asindisa omuliro oba Omwoyo Mutukuvu munda mu ggwe nga yakufuga. Ayogera ati Yesu yoyo mwana wange omulungi gwe nsanyukira. Ayogera mwana wange nga Yesu amaze kujjuzibwa mwoyo, nga amaze kufuna saddaaka, amaze okugyokya n'efuka omuliro ogw'Omwoyo Mutukuvu. Bayibuli egamba awo omwoyo n'atwala Yesu mu ddungu akumire Sitaani. Kati ani afuga mwoyo? Ani afuga muliro? Sono waba saddaaka yemaze okuweebwayo efudde. Nti okujjamu nga mufudde mu mubiri oba nga mufudde mu mwoyo, omuntu asobola okufuuka abagoberezi bange. Ng'ofudde mu mwoyo ofa otya n'osalawo ojjuzibwe ofuke saddaaka ennamu Katonda agyokye ofe mu mwoyo, obe ng'oli mulamu mu Kristo nga yakufuga yakukulembera buli kimu ky'okola nga tokyefuga.
Hallelujah. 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 Olunaku olw'enkya ssaawa zizimu ssaawa 9 tugenda kubbira ku musaayi gwa Yesu. Tugenda kwera tugulayo buziba. Deep and deep and deep and deep. Onya revolution. Wogisoma. Wow. Bible egamba. Awo nawo olutalo mu ggulu. Babekayi ne balwana. Mb'olutalo ne baluwangula. Naye bagamba olutalo twaluwangula ne tukuba omulabe Sitaani ne tumuwanako ku nsi. Naye twaluwangula lwa bintu ebi. Ekisooka lwa musaayi gwa mwana gwa ndiga Yesu Kristo n'obujulizi bw'abantu. Olutalo lw'omugu twaluwangula lwa musaayi gwa Yesu n'obujulizi. We won the war by the blood of Jesus and the testimony of the people. Obujulizi bwaffe bwe buwa to apply the blood of Jesus. Bwe bujulizi bwaffe. Nti mu nsi eyo bwe balwana batulwanira. N'ekibawa amaanyi okuwangula olutalo ife okwapulayinga omusaayi gwa Yesu n'obujulizi bwaffe. Tekibawa amaanyi. Nti awo ne tuwangula omulabi na musaayi. Erinnya lya Yesu lirina amaanyi. Aleluya. Waliwo erinnya erisinga amannya. Erinnya lya Yesu weebuuza ekibuuzo lyafuna amaanyi litya? Nga limaze okuwaayo nga saddaaka ennamu. N'aweebwayo afukawo amaanyi ayogerako ensi yonna nga maze kufa. N'azuukira. Kati naawe ogenda kuba wa amaanyi ng'omaze kwewaayo nga saddaaka ennamu eyokyebwa Katonda, esiimibwa Katonda. Katonda wasiima asindika kubeerawo kwe. Wasiima Katonda wasiima saddaaka yo gwe nga gwe omubiri gwo n'omwoyo gwo n'abisiima. Asindika divine glory ku bulamu bwo. Asindika omuliro ekiyitibwa omwoyo. Awo n'alyoka atandika okukukozesa. Takozesa buli muntu wabula oyo atute step neyeewaayo nga saddaaka ennamu n'akkirizibwa okwokyebwa okufa mu mwoyo gwebakozesa. Not everybody, my friend. Not everybody. Not everybody. It's not all about speaking and applying words we learned from our pastors from church. Sibawa ekisa kya Mukama Yesu Kristo n'okukola kwa Katonda n'okussa kimu okumutu okussa kimu okimanyi. Okussa kimu okimanyi. Tuveemu eddiini ey'okwogera ebigambo ng'eddiini ekisa kya Mukama waffe amiina. Amiina tugimanyi kyetegeeza. Amaanyi g'erina tugamanyi. Omusaayi gwa Yesu gukulembere ogumanyi. Abooluganda tuddeyo ku mulamu wa Katonda. Bayibuli egamba Katonda ye luli leero n'enkya. Tasuula nga ndagaano nkadde tuyamba okutegeera empya engeri tunaagibeeramu. Tuve ku byamagero. Obwakabaka tubunyonyi bijja kujja byokka. Katonda adimandinga saddaaka nnamu. Naye bino ekigambo kye kyekisobola otupreparinga for a sacrifice. Hallelujah. Tulekerawo ekyejo. Tulina ekyejo. Tulinga myaka 5 mulokole, myaka 3 nenga olinga omwaka ogwo. Pawulo agamba mukuze kutuuka wano. Mwana alina okusomesa abaana mukyetaawo basomesa ebisookebwako. Okyasumagira mu kyaki ng'eyakalokoka. Okyasaba essaala n'oyaayuya ng'eyakalokoka. Okyasaba n'osumagira mu ssaala ng'eyakalokoka. Okyasoma Bayibuli n'ogisumagiriramu ng'eyakalokoka. Pawulo agamba okuze kutuuka wano. Okyafuluma ofukafuka mu saavisi ofukafuka olinga yakalokoka. Ate nakutegeera makulu ga saavisi. Pawulo agamba mu Balooma okuze kutuuka wano. Buli olunaku abooluganda, buli olukya bwe nga ggwe nange tulina kwekebera ntuusewo mu Katonda. Wewe n'otegeera kubanga obunafu kasika obuzuula g'emaanyi ga Katonda. Obunafu n'obuzuula n'oteeka obukola ku nkozi ento okukola ku nkozi enta n'oba osaba you apply the blood to your weaknesses. Your weakness.
tuve mu byejo tulina kwegera ndi mulokole tuli balokole no focus kugwe ndi mulokole nina okujja weche ulekole echejo mfiirwa wenfiirwa bajja kumbuuza kitanga ajja kumbuuza naye luddawo tuli mu byejo bannange tulina excuses kuba tukyali ku nsi n'ababuuze wera ne kibuuzo tukyakola bolongoto okola excuse omayini munafuse ulya bulungi naye kubuuza kibuuzo senga oyo sewulya bulungi ndi mugonvu n'owulya ekkondero Bayibuli ate ekkondero bwemajja ddiwulira buli muntu ku nsi ajja kuwulya ekkondero kasita owulira ekkondero ebyokwenya biveeko kasita owulya ekkondero nga Yesu azze n'owulya ekkondero ebyokwenenya byesonyiwe mwana gwe kikaweddemu byesonyiwe byekondere. Once you hear the trumpet forget to request for forgiveness because there will not be forgiveness. Kyobala kyamakulu nnyo okutwala ti enkya Yesu leero Yesu wajja kijja tuyambako okwetereeza okujjamu ekyenyo mu by'obuweereza okuweereza n'ekyejo ebyokwegayirira ebyokusaasira n'obijjawo kubanga okimanyi wate ekkondere ne lifuuwa ng'oli mu byabugayaavu kubanga tumanyi lunaku Yesu w'alidda wate ekkondere ne lifuuwa yewoofa nga teweeterezezza onooliwulira yewe onooliwulira onoogenda egye liva. Tuweereze Katonda abooluganda mpuliriza n'ali wano tuweereze Katonda ng'agenda okufa weereze Katonda ng'okimanyi ti leero woofa oweereze oba kuba kusitula muzina ogusitulanga nti Kristo akumawo leero ansange nago mu kubuulira ye Kristo kansange ku mulimu mu kubikula Bayibuli ati kansange mu kigambo kye nga munyoonyerezaako mu kuyimba mu buweereza bw'okuyimba oba okutendereza leka Kristo ansange nga ne mu kuyimba ajja leero sigatiro ajja kujja after 666 ebyo bireeta obugayaavu n'okulowooza tolina akaseera. Mpulira kale obizirwa wano Judy nno leero mpulira akabengo kano kannuma nze nkubulya Bayibuli gati abantu bagenda kukaaba beetema emikono nga tibakyali kusonyiyibwa kubanga ekkondeene lifuuye. Kiba Dawudi agamba Mukama wange abantu bano tuwangala emyaka 8 myaka 7 tusomese Mukama waffe tutegeere ng'emyaka gyaffe giri emimpi. Dawudi akyogera kituwangala emyaka 7 ku 8 Mukama wange tusomese tutegeere nti emyaka gye tuli ku nsi mitono tuli ku nsi tukola tuplaninga ebintu ebite tulinga abagala tugera kubeera okufuna emyaka 15 manya emyaka 5 emyaka 10 emyaka 2 tusomese ebitufudde bize Bayibuli gabigera kuzingibwako ng'omukeeka kyokka nga bikumalidde obudde geze mu geyeena tugenze nabyo babizinzeeko ng'omukeeka. Let us focus. Today byawandiike batusomesezza to be studying tubisomera musumba tetubisomera musomesa Bayibuli oba mubulizi wanjiri obiddamu n'obikula n'obitegeera bigasegwe biyambe gwe ti bikusindike bikongereyo mayiro mu Katonda bikusindike bizukuse omuliro oguli mu ggwe oweereze Katonda akusange ng'okakasiddwa okuyingira eggulu. Simbisomere musumba mbiyambe nziremu mpulize clips zino musumba ngende ku Facebook nzidownloading ku YouTube nzidownloading zemu nziwulirize musumba asanyuke nti na download ze no tebajja kunjajinga musango naawe nze jja kwa kulwange naawe kululo sibya kulemerako gundi gwe walizemu n'osoma ebintu bitusomesezza sibya kulemerako leka tweyisenga abantu bakuze mu mwoyo singa abato mu mwoyo ab'okwegayira okusika omugwa naawe bikula Bayibuli demo study nga kusomesezza bambiwandiika beera ne Bayibuli bikula no Pawulo agamba tulowooze nga abantu abakulu tukoze kuba tukyetaaga amata nina emyaka 3 naye mwogo oyo ankola bubi mwogo we muli anumya emba kati bwaswayogereki gwasotera emmere. Haleluya.
so twebaza Katonda ku lw'omulimu guno ku lw'ekigabo kitatusomeseza olunaku olwaleero era tumwebaza kubanga akyatwongera akyatusomesa n'olunaku olw'enkya tujja kutandikira tubaagala nnyo amannya nze Kuteesa Julius omusumba wa Grace Hospital International n'abaweereza bangi betuweereza nabo Katonda byatukwasa tutambule nabo tubaagala nnyo Mukama abawe omukisa. Haleluya.